Baba mwafara sinesuka. Poliisi yekino ni mulwengo lukuto mvubuka Ronald ntanzi kumusango ko benkoko abantu ne bakungane bamwa ko bujulize niyo ne yegena mukaziko kimwasula ne yazamu ne singana mu bintu bitebizo okube bibbe wabuddewo kusanga mu ebintu binje ebitebirezwa ku bibbe imifarisi wabade mu mifarisi esatu eminene ya inchi mukaga ndimo radio biri muri mu mwenge mwenge gwa BH pa mukaga ndimuka kato nikamuka soda ne yakoka okumubuza atugwa mitu bintu bibbe na yefe mkulawa, kwa kapasite jaina tainza kubwa, ainemi farashe sapu, blanket inya. Kuli demwe chukwe koto ino, David Kalugawa atekeze santi ntanze. Bamo jemburu hani zoni ngekuko abadde abiya Muhammad Mukasanga nebilala. Biba musinga ina yewe kulikoko misaba kazi obu wali wawe. Obu omu ndapeti obu ko ino obuleso. Poliisi olwayisizza ekizindaali kikoola babi wake byabwe mwajiri n'omutunzi w'omwenge ali nahimisibwe n'ategeeza nga bbiya suda n'akaleediyo n'omufaliso bwe biri ebibye babba omufalasi ne babba ekipa za bbiya 10 ne babba ebikuletisi bibiri bya suda ne babba olusaniya ne babba akaseferiya ne babba rediyo wano ntanzi yeekazizza nti kituufu yabba ebintu ebyayimbisibwe ni kyokka bibisa buzungu olwa muwala okumulimisa ssente n'atatuukiriza bibakanyaako najja mu bbiya oyo njama kaledio njama mufalisi atebe gwe yali ajagende do mwala atebe wali ogende do mwala omusungu gwanno mwala sende zange ze nali muwadde kalugaba agamanti tanzi bangudeke misange jo kuminya mayumba nokuba bwa bakaza bakungaye ku polisi bategeze zanga ntanzi bwa babuli kimusala mu maaso kama sowani na masefuria sowani ngamira ataba tuzi kuchalogwe ndidi nagala bakuto mukaze ngabe mere ya munde misana tuko akwatire babula namutibingo na singa ndolo bonanga asima mwogo watu lafisa nambu ya munde miro bwa toida ku erosi ya kizo go kubemere obona nasaba musonyi kubanga badda bila bana be ngastani ya mukemie nda munde miro ndo yange kulima hey. Baje musiwa ni kabwalete dwa gede chokutwala mukazi we ku police abunaniwe era nakwata abana we nabatwala okujja ko mtu agenze nnyina ku police jasibidwa Abatuuze abogerekole bukedde TV basibye omukyalo n'abaviri ku kyalo nga bagamba nti ayiridde okubanyagako ebyabwe. Erosiyo wano bakamuleetawo emirundi emeka. Naye emirundi gyonna bamusonyiwa aganye okuyiga ki? Empisa. Tumutwale. Yeyongereyoko ku mateeka nga tusingako ku disipulininga. Kuba muli omukyalo ono bamukuba n'emera n'olubale. Nanyini mmere aganye. Senabuli abagala ina ne mukasa amuni bakusekedde guli eno lwabukedde TV.